Mukama yebazibwe, bantu ba Katonda, mbabuuzaako mwenna mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristu, n'okwebaza Mukama waffe Yesu Kristu okusobola okugabanako ekigambo kya Katonda olunaku olwaleero. Obubaka bwe nnina leero subira buyinza okubaku gwe buyamba eyo omuntu ow'omunda okwongera okukula, naawe kennyini nange kennyini okwongera okubeera abantu ab'omwoyo. Kuba Bayibuli egamba ffe tuli bantu ba mwoyo, tetuli bantu ba nsi eno ab'omubiri. Ffe tulina kutambulira mu mwoyo ng'era tulaba bya mwoyo okusobola okwewala ebyo ebikemo by'omulabe byaleeta n'obutego obw'enjawulo omulabe bwaleeta. Kubanga n'ebyokulanyisa by'omulabe nabyo bya mu mwoyo. Bwe tuba tetuli bantu ba mu mwoyo tetujja kusobola biraba, kubanga ekyo omulabe kyaleeta ekyokulwanyisa mu mwoyo, era osobola kyewala mu mwoyo, era osobola kirwanyisa mu mwoyo. Kale ate omuntu ali mu mwoyo yekka, oyo ye musinza Katonda gw'anoonya. Mukama Katonda anoonya abo abamusinza mu mwoyo ne mu mazima. Era oyo yekka ali mu mwoyo y'asobola okubeera n'enkolagana ne Mukama waffe Yesu Kristu, enkolagana eya nnamaddala gy'oyinza okugamba gy'oyinza okutunuulira efaananyirizanga enkolagana eyinza okubeera wakati w'omwami n'omukyala, bonna ne babeera omuntu omu. Kuba y'enkolagana eyo Mukama waffe Yesu Kristu gy'ayagala tubeere naye, nga tubeera naye tuli muntu omu. Olwo tunaabeera omuntu omu mu mwoyo, ekyo kyonna ekiyimiridde mu maaso gaffe igwe ne Yesu Kristu, bwe muba muntu omu, mujja kusobola okusitula ekintu ekyo ekimiridde mu kkubo kiveewo. Kubanga mubeera omuntu omu, bwe mubeera omuntu omu kitegeeza gwe oba nze nkola kye nsobola, omwoyo wa Mukama waffe ye n'akola ekisigadde. Bwe kityo bwe kibeera. Era ngenda kwogera ebimu ku ebyo bye nsuubira nti obaolyawo biyinza okubaako gwe biyamba. Omuntu omunda okukula, nange kennyini omuntu wange omunda okukula, nga bwe twetegekera okukoma okwa Mukama waffe Yesu Kristu oba okusinkana Mukama waffe Yesu Kristu, nga bwe tutambulira mu butuukirivu n'okwenenya. Kuba awatali butuukirivu teri agenda kulaba bwakabaka bwa Katonda. Awatali butuukirivu wetwe Bayibuli wetugamba awatali butuukirivu teri agenda kulaba bwakabaka bwa Katonda. Bayibuli wetu wetugamba mu Hebrews chapter 14 verse 12. Kati ebimu ku bintu bye tuyinza okwetaaga okumanya okwongera omuntu waffe omunda okukula, tulina okumanya nti twetaaga okwagala. Kubanga okwagala, ekipimo ky'okwagala kye tulina kye kipimo ky'amaanyi Mukama Katonda g'agenda okussamu ffe. Era bw'ojja onoonya Katonda ojja kizuula nti waliwo ebikemo ebimu by'otasobola kuyitako nga olina biyitako lwa kwagala okuli munda mu ggwe. Nga kwagala kwe kusobola okulwanyisa ebintu ebyo. Ekyo jja kiraba mu maaso eyo, nga kwagala kwe kusobola okulwanyisa omulabe. Era nja bajjukizaako nga bwe nayogerako emabega nti ffenna abantu tulina soul, tulina spirit, tulina body. Era n'okubajjukizaako nti soul nayo twetaaga tujuwe emmere nga tuwa omubiri. Kubanga omubiri gwaffe nga bwe tuli emmere kyenkya kya misana n'ekyeggulo, ne soul nayo erya. Soul kyerya kyekyo kyetuwulira n'amatu gaffe, kyetusoma neteeka mu bwongo, ekyo kyetutunuulira. Kati ebintu byonna byotunuulira, byentunuulira bigenda ku mwoyo gwange. Byonna byetutunuulira bigenda ku mwoyo gwaffe. Ky'osazeewo ki, ky'osazeewo okulaba, ki ky'osazeewo okuwulira, eyo emmere y'omwoyo. Bw'osalawo okuwulira ekigambo kya Katonda buli lunaku, oba ofuna emmere y'omwoyo buli lunaku. Ate bw'osalawo n'olaba ekintu ekitali kituufu, oba n'owulira ekintu ekitali kituufu, oba n'osoma ekintu ekitali kituufu mu maaso ga Katonda, era ekyo ky'oba owadde omwoyo gwo, era kiteeka ekizikiza ku mwoyo gwo. So ng'ekigambo kya Katonda kiteeka ekitangaala ku mwoyo gwo n'ogwange. Gye twongera okuwulira ekigambo kya Katonda oba okwewa ebintu ebirimu ekitangala kya Katonda ng'okusoma Bayibuli, okuwulira Enjiri oba ku TV oba ku leediyo oba awantu wonna, oba awantu wonna, olwo tuba tuwa ekitangaala emmere y'omwoyo ebeegenda mu soul. Y'ensonga lwaki tulina okwegendereza ki kye tulaba, ki kye tuwulira. Bw'olaba ng'ekintu si kituufu naye n'ogamba
kansigalewo nkirabe, manya nti omwoyo gwo oli kuteekako enziro ey'amaanyi, enziro ey'amaanyi. So ng'ate spirit yo engeri gy'eryamu, spirit erya kigambo kya Katonda ekiva mu kamwa kaffe. Mu kamwa kaffe eye mmere ya spirit, ye spirit yo, ye spirit yange, ekigambo ekiva mu kamwako. Kifo ekigambo ekiva mu kamwa kange kyonna kye twogera eye mmere ya spirit. Kati bw'oyogera ekintu nga si kituufu maaso ga Katonda, ate spirit oba oli mujji okugamba oba oli mujji nafuya, spirit eba enafuwa. Ate nga jjukira spirit yaffe yeekolera wamu ne mwoyo mutukuvu. Mwoyo mutukuvu bwajja kubanga ye mutukuvu akoleramu n'omwoyo waffe, akoleramu ne spirit. Ate kye twetaaga tujjukire, soul yaffe yatondebwa mu kifaananyi kya mwoyo mutukuvu. Soul yatondebwa mu kifaananyi kya mwoyo mutukuvu. Nga bw'ojjukira nti Katonda yatutonda mu kifaananyi kye, ate nga Katonda Holy Spirit, era Katonda Jesus, era Katonda Katonda Kitaffe, bali muntu omu. Bw'olaba Jesus oba olabye Holy Spirit, ate era oba olabye Katonda Kitaffe, the Father. Holy Spirit, soul, mbadde nga soul yatondebwa mu kifaananyi kya Holy Spirit. Y'ensonga lwaki nga olaba Holy Spirit asobola okubeera ku nsi, asobola okubeera munda mu ggwe, ate n'abeera mu ggulu kiseera kye kimu. Kati ne soul yaffe nayo bw'etyo, esobola okubeera mu bifo eby'enjawulo. Soul yaffe esobola okubeera mu bifo eby'enjawulo. Spirit yaffe yatondebwa mu kifaananyi kya Katonda Kitaffe. Spirit yaffe, ky'ova olaba eyogerwako nnyo mu Bayibuli nga boogera Spirit of God. Ekyo kye kifaananyi mwe mwatondebwa Spirit yaffe. Kati emmere ya Spirit kigambo ky'oyogera buli lw'osaba, Spirit yo oba ogiwa ekyokulya. Ensonga lwaki mbeera mbagamba kirungi oboolyawo tubeere nga tusaba nga tetukoowa. Okusaba nga tokoowa kiyinza obutategeeza nti buli kiseera obeere ng'ofukamidde ku maviivi essaawa 24, naye oyinza okuba ng'okola emirimu gyo naye munda mu mutima muggwe ng'osaba, ng'osaba Mukama akuteekemu omwoyo gwe, okwagala kwe n'obulamu bwe. Kubanga eyo ye samara ya Bayibo yonna, Katonda okuteekamu omwoyo gwe, okwagala kwe n'obulamu bwe. Olwo oba ofuuse omuntu ow'omuggulu, omuntu ow'ekitangaala. Olwo oba ofuuse omuntu w'ekitangaala. Oba ogenda kuddayo obeere nga Adamu bwe yali nga tannayonoona. Kuba tujjukire Mukama yagamba Adamu bw'anaalya ku muti guli gwe yamugaana ajja kufa. Kati Adamu bwe yagulyako yabeerawo tulaba teyafa, naye ng'ekyafa ku ye ye muntu we ow'omwoyo. Kati leero gwe Yesu Kristo gwe yakomawo, gwe yajja okuzzaawo. Kuba Adamu omuntu ow'omwoyo yafa n'asigaza mubiri, naaba kati ng'alaba bya mubiri, n'asobola n'okulaba nti yali bwereere. So ng'okusooka omuntu ow'omwoyo ye yali omulamu. Kati ekyo kye tuzzaawo tujja wa Kristo, tuddemu tubeere omuntu ow'omwoyo, tuleme okutunuulira omubiri n'ebyetaago by'omubiri. Nga bwe tuliisa emmere n'omuntu waffe ow'omunda naye akule. Kubanga mu mubiri tulina okubeera nga Yesu Kristo, kubanga ffe tuli mubiri gwa Yesu Kristo. Ate ekintu ekimu kye tulina okwegendereza ennyo kwe kuwulira Mwoyo Mutukuvu ky'aba atugamba. Okugeza oyinza okuwulira omusajja wa Katonda yenna oba mukyala wa Katonda ng'akubuulira ekigambo, munda mu ggwe ne weebuuza ekintu kino kituufu. Oli mu kwebuuza mu mutima gwo, mutima gwo Mukama n'abaako ekyokuddamu kyakuwa, oba kituufu oba si kituufu n'akikuwa. Naye kasita oyimirira mu bantu nga Mukama munda mu gwe akulaza ebigambo omuntu by'ayogera bituufu maaso ga Katonda, Mwoyo Mutukuvu akulaza akabonero munda mu gwe, naye n'oyimirira mu bantu n'otandika okugamba nti ebintu ebyo bya bulimba, omuntu ebyayogera bya bulimba, mukwano gwange mpuliriza, ekyo kye kibi ekitasonyiibwa. Kubanga oba oli mu kuwakanya Mwoyo Mutukuvu, oba oyogerera ebitali bituufu Mwoyo Mutukuvu, ekyo kye kibi ekitasonyiibwa ekyogerwako mu Matayo chapter 12 Verse 31, Matthew chapter 12 verse 31, kyekyo ekibi kye baayogerako Mukama kyatasonyiwa. Osobola Yesu Kristo asonyiwa ekintu kyonna, naye bw'obanga ensobi ogikoze Mwoyo Mutukuvu, ekyo Bayibuli etugamba ekyo tekisonyiibwa mu Matthew chapter 12 31. Kati weewalanga nnyo okwogera ebitali bituufu ng'oyogerera eri ekigambo kya Katonda
omusajja wa Katonda kyakulidde oba mukyala wa Katonda, kyesigalizenga mu mutima ogambe Mukama nyamba ondaga amazima. Kuba ekibeerawo kye kino, bw'oyogera ebitali bituffu eri Mwoyo Mutukuvu, oluvannyuma ne weenenya, Mukama akusonyiwa. Naye olw'okuba kiri ekibi tekisonyiibwa, olugoye lwo lw'ogenda okwambala ng'ogenze mu ggulu singa ate watambulira mutukuvu n'okwenenya, era kkala yaalwo eba eyawukanamukko ne kkala z'abalala, nga kiringa ekikujjukiza kubanga oba wasobya Mwoyo Mutukuvu. Oba wasobya Mwoyo Mutukuvu, ekyo bwe kityo kye kibaawo. Kati ekyo tukyegendereze, basajja ba Katonda, bakyala ba Katonda, ebigambo bye boogera tetubiwakanyanga. Weewaawo oli ayinza okwogera ekintu nga si kituufu, naye sooka osabe munda mu ggwe ogambe Mukama Katonda nsaba ondaga amazima, kubanga oba oli mulokole nga wakkiriza Yesu Kristo, Mwoyo Mutukuvu ali munda mu ggwe. Ye ayina engeri nnyingi nnyo z'ayinza okukulagamu ekintu ekyo kituufu oba kya bulimba. Ayina engeri nnyingi nnyo, naye ekintu ye kasita akulaga nti kituufu, kati ate n'oyimirira mu bantu n'okiwakanya, naye nga munda mu ggwe akulaze akabonero nti kituufu era okimanyi kituufu, naye ng'owakanya olw'abo abakwetoolodde naye nga munda mu ggwe amanyi amazima, kyekyo ekibi kye batasonyiwa. So ng'ate okubuusabuusa si kubi, okubuusabuusa si kubi bwe kuba nga kukutwala eri Katonda. Okubuusabuusa kwo bwe kuba kukutwala eri Katonda, Mukama takiina mbuzibu. Era kyovola ne mu Bayibuli n'osoma mu Matthew chapter 14 verse 31 olaba nti Petero yayina okubuusabuusa, yayina doubt ng'abuusabuusa. Jjukira Mukama waffe yamugamba ati akanyuga akatimba akwate ebyennyanja n'asooka abuusabuusa. Jjukira we yali mu mazzi, awo w'osoma Matayo chapter 14 verse 31 Mukama we yamugamba ku kukkiriza kwe okutono. Kati okusigama nti tebalina kukkiriza kuba baali batambula ne Yesu Kristo, naye okukkiriza kwabwe kwali kugezesebwa mu ngeri ey'enjawulo empya. Tujjukire John the Baptist, John Yokana Omubatiza, naye yabuusabuusa Mukama waffe Yesu Kristo we yatumira abayigirizwa abwe John Baptist bagende babuuze Yesu Kristo oba yo ye yasuubizibwa. Yesu Kristo alyoka abagambe bagende bamubuulire ebyo byonna ebibalaba, bamuzibe balaba, bawonyezebwa ne balaba, abalwadde abalema ne batambula, ebintu ebyo. Yokana naye yalina okubuusabuusa, naye baali bakkiriza naye ng'okubuusabuusa kwabwe kugezesebwa mu ngeri ey'enjawulo. Kati leero Omukristaayo yenna, gwe nange, naffe tusobola okubaako akaseera kaffe ak'okubuusabuusa. Okugeza owulidde ekintu ky'otawulirangako, tokiwulirako, tokisomangako mu Bayibo, ne mu Bayibo tekiriimu, naye nga Katonda akirese nga kyakubikkulirwa, nga teyakireeta kaseera kali, akirese kano akaseera nga ke kaseera kaakyo. Nga mutuufu w'okiwulira, naawe ojja kubaamu okubuusabuusa. Okubuusabuusa Katonda takuyinako buzibu bwe kuba nga onoonya mazima nga gakutwale kudda eri Katonda. Naye ate okubuusabuusa kubeera kubi bwe kuba nga kukujja eri Katonda oba nga kukuleetera ate okuleetera abalala okubakozesa ensobi okubajja eri Katonda. Kati okwo kwe kubuusabuusa okubi, naye ng'okubuusabuusa tekuyina buzibu. Kati omuntu waffe ow'omunda nga bwe mbadde njogera, weetaaga tusooke tumanye body, soul ne spirit. Kati body already tugimanyi, omanyi oyina amaaso olaba, amatu tugayina tulaba, ye body. Naye katulina okutandika okusensinga, nsensinga atya ne soul? Kuba ne soul naye ewulira, eraba, era eyina emikono, eyina amagulu, etambula. Kati tulina okutandika okulaba tusensinga tya soul, tusensinga tya spirit, kuba tuli bantu ba mwoyo. Omuntu waba akuweereza ekintu mu spirit otegeera otya nti kizze, era okirwanyisa otya? Kati ekyo kyentegeeza okutandika okukula mu mwoyo. Omuntu waffe ow'omunda ng'era ekintu ekyangu nnyo okutandika okusensinga spirit yo kiri bwe kiti, bw'owulira ekirowoozo ekikyamu munda mu ggwe manya nti ekyo kyakulwanyisa. Omulabe sitaani akoseza dimoni akuweereza kugamba ekibonerezo ekyo oba ekikema ekyo, kuba mu nsi ey'omwoyo dimoni bw'ekwatanga ejjinja oba akasale n'ekakuba mu nsi ey'omwoyo,
Munsi ey'omwoyo yo eraba akasaale ng'ekakkuba. Naye wano ffe owulira kirowoozo kikyamu kyekijjoba nga kigamba okola ekintu ekibi. Kati ekyo bw'omala okiyiga buli ofuna ekirowoozo kikyamu kigobe mu linnya lya Yesu kigende. Olwo otandise okulwana olutalo lw'omwoyo eyo entandikwa okutandika okusensinga. Kati gy'onaakoma okuwulira ekirowoozo ekyo nga kijja ng'okigoba ogenda kutandika okusensinga sipiriti yo. Sipiriti yo ogenda kutandika egenda kuba olwo ekula oba ogiza okusa egenda kuba ekula ng'ekula ng'ekula. Era maaso ke yonna nina obubaka bwenjo baweereza nga Mukama waffe Yesu Kristo yennyini ayogera ku bulamu bwe ng'akyali muto. Yazuula atya omuntu ow'omunda era yatandika yazuukusa atya amaanyi ga Katonda agali munda mu ye. Nja baweereza obubaka obwo mubuwulire nga ajja akula mu myaka gye nga muvubuka byonna byayitamu nkulage engeri gy'azuula omuntu ow'omunda. Ojja kulaba nti si bizibu byangu. Era tebiriimu na bikwataganira n'amagezi gaffe ag'obuntu nti oba omuntu olina kuba mugezi nnyo nedda olina kuwagala Yesu Kristo okusinga ebintu byonna ng'era olina okuyaayaana okumunoonya kuba tujjukire Bayibuli weegamba mu Deuteronomy chapter 4 verse 29 okujjako ng'onoonyezza Katonda n'omwoyo gwo gwonna n'omutima gwo ojja muzuula. Ekyo kitulaga bw'oba tomunoonyezza na mwoyo gwo gwonna na mutima gwo tosobola muzuula. Ojja kuzuula bimukwatako naye ye. Kyetegeeza okuzuula Mukama waffe Yesu Kristo kwe kubeera nga olina obukakafu nti ali naawe. Nga singa leero olutalo olutandika abantu eno baba kuba nduulu gw'okonekiti nga bukonekitinzi naye kuba waali. Kuba aliwo okubeera ne ebiwandiiko ebikuzzaamu amaanyi Yesu Kristo yekimu oba Katonda asobola ateri kimulema nga olina obuntu awo bukuzzaamu amaanyi naye nga mazima ddala eddoboozi lya Katonda toluwulira. Ngero osuubira n'abagaba baliwulira olowooza balimba. Nze njogera ku muntu ng'eddoboozi lya Katonda oluwulira nga omumanyi Katonda gw'osinza oyo ye muntu gwe njogerako ng'omuntu wakuleetera eddogo ne wajja n'ayimirirawo nalyo maaso nawe Katonda gw'osinza tobamu nakkankana kwonna oba kutya kuba gwe Katonda gw'osinza omumanyi wa ddala. Kyekyo kyentegeeza okukula mu mwoyo kyetwetaaga tuwulire eddoboozi lya Yesu Kristo. Kuba Yesu Kristo onaamugoberera otya nga towulira ddoboozi lye ate nga yennyini yagamba endiga ze ziwulira eddoboozi lye. Bw'obanga osuubira nti katugeze abantu abagaba Yesu Kristo bamuwulira eddoboozi ng'omanyi balimba olina okutandika okubaamu kwegamba okuyaayaana kubanga ero ekimu kiyinza okuyamba okukola mu mwoyo kutandika muli kujja mu kibuuzo ogamba nti neddala ddala Yesu gy'ali ebya ddala nsobola omumanya nsobola okuwulira eddoboozi lye otandika na kwebuuza ebintu ebyo n'otandika okusensinga kuba Yesu Kristo abeerawo ng'ayogera naffe naye osooka kusirika bw'oti ne weetegereza n'otandika okusensinga n'otandika okuwulira ebintu eby'enjawulo n'otandika kugamba n'otandika okwebuuza ku bakyala ba Katonda basajja ba Katonda ne bakuyamba okwo kuyaayaana kuyina kwekwo okunoonya Katonda olwo oba omaliridde omanye ddala omumanye. Tekikweta okusiba si kubi naye tekireetagisa nti okumanya eddoboozi lya Katonda olina kusooka kusiba nnakwana. Okusiba si kubi naye kirina kusooka kuva mu mutima gwo kumalirira kunoonyereza omutegedde otya. Ajja kulaba obumalirivu bwo era ajja kweyoleka gy'oli era ajja kulaba nti ddala weeyoleka gy'oli togenda kukikosanga kintu ky'amalala oba kweraga mu bantu naye ajja kuba alabye nti olina okuyaayaana okumumanya. Bonjona koma okuyaayaana ojja kuliira n'omwoyo gwo nga guyina ennyonto okumanya ekigambo kya Katonda. Omwoyo gwo nga guli ekyo kyogerako mu Zaabuli 42 olunyiri olw'okubiri. Omwoyo gwo nga guyina ennyonta okumanya ekigambo kya Katonda tubeere n'okwagala. Ate ffe kennyini tubeera tusoma tubeera nga tusaba essaala Katonda Mukama Katonda gy'atuyigiriza waliwe tugambira obwakabaka bw'obujje by'oyagala bikolebwe mu nsi nga bwe bikolebwa mu ggulu. Kati obwakabaka bwa Katonda okujja ku nsi bwe butya? Kubanga ekifaananyi kyennyinza okukuwa nti nga bw'olina spirit, soul ne body. Body yo oba body yange omwo Yesu Kristo mw'alina okujjira. Abantu mwe balina kulaba eno body ne bagamba Yesu Kristo ali munda mu ggwe. Okusinziira ku by'okola omubiri gwe kye balaba enneeyisa yo n'enjogera na biki. Kati ate soolu yo yatondebwa mu kifaananyi kya Mwoyo Mutukuvu. Kati Omwoyo Mutukuvu ajjira n'atuulira ddala mu soolu yo. Kati mu spirit yo ne mbeera mu spirit ya Katonda Kitaffe, spirit of God.
kati ate jukira nti wetoloddwa malayika, buli muntu alina bamalayika bamwetolodde, kati Mwoyo Mutukuvu abeera munda mu soliyo, Yesu Kristo n'abeera mu bode, Katonda Kitaffe ng'ali mu spiriti yo, wetoloddwa bamalayika, bwe bwakabaka bwa Katonda buba busisenga buli naawe. Kubanga obwakabaka bwa Katonda waliyo Yesu Kristo. Ate era y'omuye Katonda Kitaffe, era y'omuye Mwoyo Mutukuvu. Kati babeera munda mu ggwe ne bamalayika bakwetolodde, obwakabaka bwa Katonda buba naawe, era eggulu liba connected naawe. Era oba osobola okufuga ne Yesu Kristo, oba osobola okufuga naye, era obeera kabaka mu nsi ey'omwoyo, obeera kabaka. Ekyokyogerako mu Revelations chapter 17 olunyiriro lw'14 ne Revelations chapter 19 olunyiriro lw'16, kabaka wa bakabaka era mukama wa bakama, naawe obeera omu ku bakabaka, kuba tujjukira ekiwandiikiddwa ku mukama waffe Yesu Kristo, ye kabaka wa bakabaka. Olwo oba oli omu ku bakabaka abo, era oba oli omu kwa okugamba naawe oba oli mukama, naye ebyo byonna bya mu mwoyo. Kebire Bible gye tusoma ya ebigambo bya Katonda bya mu mwoyo, n'okutegeera obutegeeza ekigambo kya Katonda nakyo kya mu mwoyo, kirina kukubulirwa mu mwoyo, olina kitegeera mu mwoyo. Era oba nga tokitegedde mu mwoyo n'okozesa amagezi gano aga bulijjo, ogenda kutegeera ebintu birala nnyo. Kyekyo lwaki osobola okubeera mu kanisa nga omusumba abuulira njiri, bw'eba eriko Mwoyo Mutukuvu, kanisa ne webaamu abantu 10 asobola okuba nga mu mwoyo, ayinamu abantu nga 2 batambula nabo mu mwoyo. Era awo bwe bagenda okufuna ekyamagero, mukama bajja okwebyo obukubikkulirwa, awo bwe bajja okugamba okufuna okwolesebwa okw'enjawulo, kuba beba omwoyo gwabwe gwe gukwataganye n'ogw'omusumba. Abalala bonna bayinza okubeerawo nga bawulira naye nga mu mwoyo tebakwataganye. Era abalala abatakwataganye naye mu mwoyo ng'abuulira, era abantu ekigambo batakifuna mu mwoyo ne bawulira connection mu mwoyo, abo omusumba bayinza omuyita tata abo mu mwoyo, naye nga mu mwoyo mazima enkolagana eba teriwo, babatambulira bali wa kisa kya musajja wa Katonda oyo. Kati amagezi genkuwa gwali eyo, nze nange gentera okukozesa. Omuntu waba abuulira ekigambo kya Katonda, nfaayo nnyo ndabe nti nkigoberera mu mwoyo, nga situnuulira ani abuulira, ayambadde atya, biki, wabula nga mpulira obubaka obuva eri Katonda eri omwoyo gwange. Olwo kinyanguira okukonekitinga mu mwoyo, naye oba tokonekitinze mu mwoyo, ebirowoozo bitandika kuddukira wala. Nojjukira omusumba oyo abuulira ensobi ze yakakola, nojjukira ebintu by'owulira omwogerako, nojjukira kino, nojjukira kiri, olwo omulabe ng'atandika okwegamba okwawula amatuugo gave ku kigambo kya Katonda gadde ku bintu birala. Era ogenda okumaliriza nga n'enjiri gye babuulira owulira agala kufuluma kyaki atodde mu mboozi mu bintu birala, ng'olositani omwoyo gwo kugamba connection yagijjawo ng'ebigambo kati bikuyitako obuwisi. Ekintu ekyo nakyo tukyegendereze. Kati omuntu anaakula mu mwoyo, olina okufuba okulaba nti oba owulira ekigambo kya Katonda, fuba okulaba nti owulira connection mu mwoyo, kobe ng'osoma Bayibuli, olina okuba ng'owulira connection mu mwoyo. Tujukire ekyogerwako mu 1 Corinthians chapter 6 verse 19, omubiri gwaffe ye nnyumba ya Mwoyo Mutukuvu. Omubiri gwaffe ye nnyumba ya Mwoyo Mutukuvu, era tetuli ku lwaffe wabula lwa Mwoyo Mutukuvu. Naye oba toli mwa Mwoyo Mutukuvu, oba oluwo lwa ntegeerayo birowoozo byo na ngeri gwe gy'onnyonnyolamu ebintu, gwe nga gwe naye nga si Mwoyo Mutukuvu, oba okozesa bwongo naye ng'ate mu bwongo omulabe mw'ateeka ebyokulwanyisa bye, mwateeka ebirowoozo ebikyamu, mwateeka ebirowoozo byonna byonna. So nga abantu aboogera ne Mukama Katonda oba abasajja bakatonda oba abakyala bakatonda, obubaka buba bufunira mu mutima, ne waba abuulira ekigambo kiva mu mutima, kuba mu mutima Yesu Kristo mw'atuula. Era mu bujjuvu bw'omutima olulimi oba akamwa kwogera, ebyo bijjudde mu mutima. Okumanya Katonda kwangu nnyo, osoka kwangu nnyo ali eyo nga tonnaba kutegeera Katonda. Okutegeera Katonda njogera kuba n'enkolagana, ng'olina enkolagana, nga kugamba teri ssaawa gy'oyinza kubeerawo n'ogandi kati oliweka Katonda taliiwo, ng'owulira, ng'era okimanyi, ng'era okimanyi. Ekyo oba tokiwulira nga tokimanyi, tolowooza ali eyo mukwano nti nnimba, tusabe Katonda ajja kikuwa.
olina okusooka ne weebuuza naye ddala nyinza okuzuula Katonda ne pulira eddoboozi lye? Ye osooke weebuuze Katonda ayinza okwogera naawe, osooke weebuuze muwendo ki gw'olina okusasula Katonda okwogera naawe, era weebuuze omuwendo ogwo osobola ogusasula. Ye kinaatwala bbanga ki? Ye onaategeera otya nti kati ozudde Katonda? Ebimu ku byenyinza okuwa ebiyinza okuyamba oyo atannaba kuwulira ddoboozi lya Katonda, atannaba kufuna connection na Katonda, ekintu kye mmanyi kye nneekakasa nze kinkoledde kubeera ng'osaba mu mutima n'ogaa Mukama Katonda, nzigyamu ebyo by'otayagala, onteekemu omwoyo gwo, okwagala ku n'obulamu bwo, obeere ng'okisaba mu mutima, ng'okisaba mu mutima ne bw'oba olina ebintu by'okola kigenda kukuuma omutima gw'omulabe obutaleetamu kintu kyonna. Ate olw'okubanga nti ky'oyogera mu kamwa ko ye mmere ya spirit, omwoyo gwo spirit egenda kutandika okukula, egenda kutandika okugejja, egenda kutandika okuba n'amaanyi, ojja kutandika okukula nga bw'oyogera bw'otyo eddoboozi owulira obuzito bw'eddoboozi lyo. Somo oba ekyo kyali kikutuuseeko nga bw'oyogera owulira eddoboozi nga teriva mu kamwa, owulira nti liva eri munda mu mutima, owulira nti liva eri munda mu mutima, kati owulira otandika okuwulira obuzito bw'eddoboozi lyo, kati otuuka ekiseera n'oyogera n'omuntu n'oba n'owulira eddoboozi lyo wemala oddyogera oliwulira nga ligenda naye ate toliwulira na matu, oliwulira na mutima, naye kati otegeera nti njogedde ekigambo kikyo kigenze kitomedde omuntu. Kwegamba sima engeri gyenyinza kinnyonnyola muntu atakiwulirangako, naye nze nkiwulira era bangi abakiwulira, si nze nzeka, bangi mu nsi yonna n'abatuuka ate ku madaala amalala gasingakawo, naye nze nkuwulira akakatono ke nsobodde okumanyaako. Era eryo ddoboozi kyenva ndiwulira kati werijja ntandika okusoma eryo ddoboozi kiki eriyinza okukola erijja, nenjogera n'abantu b'enjawulo, olwenva nentandika okukizuula nti wenjogera n'omuntu ebirooto ebikyamu bigenda, bino simanyi spiritual husband spiritual wife baloota ekiro bikola ebintu ebitali bituufu bigenda, ekyo mba nakigezesa nga nakiraba ddanga buli wenjogera n'omuntu ajena ngamba mbadde bwe nti weyogedde mpulidde kino, nentandika okuwulira obuzito bw'eddoboozi eryo mu mwoyo, eddoboozi mandiwulira. Kati omuntu otandika okumanya nti eddoboozi w'olyogera, omuntu atandika okuwulira emirembe nga gimwambadde, awulira essanyu ery'enjawulo etali lya bulijjo. Kati ekyo kitandika okujja ng'otandise okukula mu mwoyo, ng'otandise okukula mu mwoyo, era ekyo Katonda Yesu Kristo ayagala okukikolera buli omu, buli mugoberezi we, buli omu, buli omu, buli omu, buli omu. Ekyo Yesu Kristo, era tolina kubuusabuusa kwagala kwa Katonda, akukolera ebyo byonna omutegeere, omutegeerere ddala. Kati w'omala omutegeera ye kennyini ajja kukubuulira enjiri. Kati Yesu Kristo w'anaakubuulira enjiri ajja kukubuulira buli kimu, Mwoyo Mutukuvu ajja kukubuulira buli kimu, buli kimu kuba ye musomesa waffe ajja kukubuulira buli kimu. Ate w'oba okoze ebyo n'otambulira mu butuukirivu n'okwenenya, tekigenda kutwala mwezi, tekisobola kutwala mwezi, ekinene ennyo ndowooza wiiki nga bbiri ng'otandise okuwulira enjawulo, ng'otandise okuwulira enjawulo mu ggwe. Era ekisooka ojja kugamba naye kwegamba ojja kusooka weewuunye nnyo kuba ojja kusooka otegeere Katonda gy'ali. Ekyokubiri ojja kutandika okwagala okubeera wekka, otandika okweyawula mu bantu olw'ensonga ojja kuba oyagala ekyo, ojja kuba oyagala okubuliseera okigezese otandika okukonekitinga ne Katonda, ojja kuba obuliseera oyagala okigezese oyongere okukimanya, oyongere okukimanya, kati ate ng'olina kukimanya nga oli wekka kuba abantu bajja kulowooza oli mulalu, ojja kubeera ekiseera ng'osaba, ng'osaba abantu balowooza oli mulalu. Naye nga ekyo otandika okukimanya, otandika n'okwesibira mu kisenge n'osaba, otandika okwegamba okulaba obulungi bwa Katonda, kuba Katonda otandika omumanyako ebintu bingi bingi ddala n'okusinga bye wali osuubira, kuba Katonda munene okusinga kye tusuubira, era gwe mukwano ali eyo osobola okumanya Katonda oba tomumanyanga, era osobola okuwulira eddoboozi lye, era kwagala kwe omutegeera owulira eddoboozi lye, obeere mu nnyumba yo nga omanyi omwoyo gwe guyimiridde ne Katonda, ng'okimanyi singa nfiira wano ngo Katonda kuba ekyo kyaso ekyo ky'osooka omumanyaako kasita ofuna enkolagana, asooka kukulaga oyimiridde otya gwe naye, oyimiridde ku ddaala ki singa ofa essaawa zino, ekyo kyasookera ddala okukulaga. Bw'oba omutegedde ebimu byasooka okukulaga, asooka kukulaga nti kati oli mu mbeera bw'eti mu maaso gange, ekyo kyasooka okukulaga era n'akulaga ekyokkola ekitangaala
n'amagezi g'okumanya Mukama Katonda waffe biri munda mu ggwe. Naye ng'ekiyinza obbizuukusa kwe kufuula ekigambo kya Katonda omutindo obulamu bwo kwe butambulira. Ekyo kye kizuukusa ekiri munda mu ggwe. Ntegeeza okuteeka ekigambo kya Katonda mu bikolwa. Ekyo kye kizuukusa amaanyi ga Katonda agali mu ggwe. Kuba mu ggwe mulimu obusobozi, mulimu obuyinza obw'enjawulo. Era omulabe Sitaani yakimanyi, naye tayagala ozuule kiki kiri munda mu ggwe. Kyovula Sitaani afuba nnyo okulaba nti n'amakanisa aleeta ebiremesa baleme wadde okufuna okubikkulirwa. Kati weba akuulidde okubikkulirwa kuwakanya agambe nedda Katonda alabika takyayogera, ebyo wabiggyewa. Obeere mu kuwakana kati ka Sitaani oluvannyuma akutwalira awo. Era kyovula n'abantu abatali balokole bwawulira ku bintu byonna ebya kanisa, Sitaani aleetawo mangu omutima oguwakanya kugamba nayogera ebita bitufu nagakanvena wano. Kuba Sitaani akimanyi kasita amulekawo omuntu oyo ajja kuwulira ekigambo kya Katonda awulire emirembe ekitali gya bulijjo nga gimwambadde amalirize nga awaddeyo obulamu bwe eri Yesu Kristo. Kyovula Sitaani talina buzibu ku bantu omugamba nti ndi mulokole oba mukristaayo, naye nga obeera otambulira mu kibi. Okusaba osinga kugenda olunaku lwa kusaba naye ova ku kanisa abya Katonda n'oyawukana naye, naye nga Katonda omwe katika nkubuulire kino ali yawuliriza. Katonda tetumwetaaga kiseera kyokka nga tuli mu mbeera mbi oba obwavu oba bulwadde. Katonda ate osinga namwetaaga ng'oli mu mbeera nnungi. Osinga okumwetaaga w'asobola okulabira ddala omutima gwe guyimiridde naye. Tekitegeeza nti we tubeera mu mbeera embi we tulina okusaba ennyo, weemanyiza okusaba. Kugamba Katonda ajja kulaba omutima gwo kuba Katonda akebera mitima. Katonda mwetaaga ng'ogenda kutuula, omwetaaga okutambula, omwetaaga okulya, omwetaaga okutemya. Yesu Kristo tumwetaaga mu buli kimu. Okumira obumize emmere, okussa buli lw'ossa weetaaga Yesu Kristo. Kati kyekyo lwaki Bayibuli etugamba tusabe nga tetukoowa. Kati okusaba nga tokoowa kyekyo kyegamba okwanguyiza, mbeera ng'osaba mu mutima gwo, kyemanyize munda mu ggwe. Kati onaakyemanyiza ojja kutuuka ekiseera nga toli mu kusaba naye munda mu ggwe owulire ekigenda mu maaso nga kisaba. Kati otandika okukisensinga, otandika okusirika bw'oti owulirize kyekisaba ate nga nze nasirise. Oba wakyemanyiza otandika spiriti yo otandika ogisensinga, otandika ogisensinga. Kuba nabagambako nti spiriti yo nnene okusinga omubiri gwo nga egufaanana. Naye nga te solo ntono, solo eri mu makkati ga spiriti, naye nga spiriti yo nnene. Bala engalo, teekawo engalo nga mukaaga okuva ku mubiri gwo. Oluta lunene naye engalo nga mukaaga ng'ozigasse okuva ku lususu lwo. Spiriti yo weete weyenkana omubiri gwonna. Kati nkyengezaako okulaga nneneko okusinga ku mubiri gwo. Spiriti yo weete weyenkana. Era ekitangaala ekikwetoolodde kiba kyenkana bwe ye spiriti yo eba yeeyoleka. Ebintu ebyo tulina obitegeera kuba bintu bya mwoyo. Era gwe ng'omukristaayo oba omulokole oli muntu wa kitangaala, oli muntu wa kitangaala. Guno omubiri gwe tulina lulinga ng'olugoye nti oluva ku nsi olweyambula bweyambuzi n'ogenda mu bbanga. Ate omuntu ali mu mwoyo ekisooka tugenda kweraliikirira kufa abantu kwe batya, kuba gwe Katonda ajja kuba yakulaga dda. Si gwe gujja okuba omulundi gwe ogusoose okuva mu mubiri. Ojja kuba Katonda yakulagako dda kugamba yakuwa dda ku bumanyirivu bwe buto, si gwe gujja okuba gusoose. Kati abantu ku nsi bajja kuba bakaaba, naye nga gwe gy'oli singa Katonda abalaga ka vidiyo n'abalaga gy'oli, essanyu ly'olimu we balitegeera tebaddamu na kaaba. Era nga naawe gy'oli we bakulaga abantu abakaaba, oyinza n'ogaba bano bali ku ki? Okubeera mu mwoyo kintu kirungi nnyo, kintu ky'amaanyi, kintu kya njawulo nnyo, oba muntu mulala. Ovanga ku kintu nga embeera yonna nejja okugeza kangereze ku lutalo. Bomu ne weekubira wali gwe oba tobirinako, kubanga wamanyira dda okukonekitinga ne Katonda, tolinda buzibu bujjo olyoke oyite Katonda. Oba Katonda aba munda mu ggwe nga gwe mukka gw'ossa okubeerawo kwe, omukka gw'ossa nga kusinza, oba wamanyira okubeera ne Yesu Kristo. Oba wamanyira, tujjukire Bayibuli kyegerako mu Romans Chapter 7 verse 14. Eyogera egamba nti etteeka lya mwoyo olwo bategeeza ekigambo kya Katonda. Naye nze ndi muntu atali wa mwoyo, natundibwa ng'omuddu eri ekibi. Omuntu atali wa mwoyo aba yatundibwa ng'omuddu eri ekibi. Omuddu kye bamugamba ky'ayina okukola
kati ekibi bwe kiba nga ekirowoozo kijja genda okole kino oba kunywa mwengo oba kino ogenderawo n'okikola buli lwe kijja kwe kubeera omuddu eri ekibi eri ekibi ekyo oba muddu kati atejjukira buli kibi dimoni kati oba muddu eri dimoni eyo nga kyegamba kyokola kyegamba kwekwa okubeera omuddu kati Yesu Kristo yajja okujja abantu mu busibe abo abali mu busibe dimoni zebisibye dimoni gwe gwomuze oguba gukulemeddemu kati bwebwa obusibe kati w'obeera mu mwoyo weesumula mu busibe obwo kuba obusibe bwa mwoyo kyovula sitaani ayagala nnyo ekkanisa gye batakola deliverance gye batakkiriza mu kuwa bujulizi kugamba gye batakkiriza na maanyi ga katonda wadde okugoogerako kuba oba bakimanyi bali ku mpisa bali ku bikwate nti tusaba tusinza Yesu Kristo naye nga te bawakanya amaanyi ge ag'okuwonya ag'okugoba emizimu ag'okuwa okubikkulirwa kuba leero waliwo ebintu byenza okuwulira n'ogamba nedda ebyo tebivudde wa katonda kubanga basuubira katonda takyayogera naye katonda gy'okoma omusembeza mu mwoyo otuuka ekiseera n'akubuulira ekigambo ky'essaawa zino kyayagala ensi yonna etegeere kati oba kyayagala otegeere kati n'akubuulira n'ensi weeyimiridde ne gyeraga nga tabikubuulira mbw'ogende weerage naye ng'akubuulira olw'obuvunaanyizibwa bwa bakuwadde mu mwoyo obuvunaanyizibwa bwa bakuwadde ng'ebintu ebyo byetaaga kino ky'ekiseera oyo atanatandika kusensinga muntu ow'omwoyo atandike okulaba ng'akiyayanira n'okisabira katonda kuba gye bujja oyo atali mu mwoyo ebikemo bigenda kuba biyitirivu omulabe alinyisiza omutindo omulabe alinyisiza omutindo omulabe kati ali munda mu kkanisa nga oyo yekka aliko omwoyo yayanguirwa omutegeera n'amanya kati kino si kituufu okuwa obuwa obujulizi kigoba dimoni katonda kyakkoledde wa obujulizi n'oba wadde si mu kkanisa wuulira munno omugeyi katonda yankoledde kino katonda yankoledde kino oba osaasaanya obujulizi ku maanyi ga katonda era gw'obulidde muli agenda waakiri akitegedde nti Yesu Kristo ddala gyaliira ayina ne kyayinza okukola tujjukire Dawudi we baamweta ajja nyonnyole ku nsonga ye ng'agenda kulwanyisa Goliyaath yawabwe bujulizi n'agamba we katonda eyamuwanguza eyamuwonya amannyo ga Bbeya eyamuwonya amannyo g'empologoma obujulizi buyina amaanyi era tuwangula lwa kigambo kyaffe eky'obujulizi obujulizi buyina amaanyi tugende maaso n'okwewa obujulizi era waba nga waliyo eyo katugeze nga tonnaba kukkiriza Yesu Kristo tonnaba kwatula n'okkiriza Yesu Kristo abeere omulokozi wo osobola okumusaba osobola okumusaba w'oli n'ogamba Mukama Yesu Kristo ndi mwonoonyi nnyonoonye gy'oli nkomyewo gy'oli ayi Mukama nsaba obeere omulokozi wange ow'obulamu bwange ow'omutima gwange ow'omwoyo gwange obeere omulokozi wange osangule erinnya lyange mu kitabo eky'okufa oluwandiike mu kitabo eky'obulamu ompeereze Mwoyo Mutukuvu ankulembere Yesu Kristo Katonda wange eyanfiirira ebibi byange olwaleero ndokose mpaddeyo obulamu bwange eri Yesu Kristo abeere omulokozi wange ebyo ebigambo bitono nnyo naye nga mu nsi ey'omwoyo by'amaanyi wano ku nsi tulaba bitono naye mu nsi ey'amwoyo by'amaanyi bireetera eggulu okujaganya okwogera obwogezi ebyo ekifaananyi ky'omuggulu kibalabikira ne balaba omuntu ono azze mu bwakabaka bwa katonda malayika ekkuuma egendako ne mu ggulu nemala n'ekomawo okugenda okubeera kujaganya okwo era erinnya lyo liwandiikibwa mu kitabo eky'obulamu era Mwoyo Mutukuvu abe ayingira munda mu ggwe kuba oba tonnalokoka abeera bbali awo naye w'olokoka ayingira munda mu mubiri gwo ayingira munda mu mubiri gwo kuba akimanyi munda mu mubiri gwo omulabe ayinza okuba alina bye yateekamu dda oluusi balina ebintu bye bateekamu oba ddagala oba ne basala oba musaba biki kati Mwoyo Mutukuvu ayingira munda mu gwe n'asooka aggyamu ebyo byonna bw'abiggyamu amaaso ga ag'omwoyo ne gatandika okuzibuka n'otandika okuwulira ekigambo kya Katonda nga makulu ogafuna n'otandika okwawulira ddala ekibi n'ekikyamu n'otandika okuwulira mulingo omutima okukulumiriza oba ogenda kukola ekikyamu tutambulire mubutukirivu n'okwenenya tusabe Katonda atulage engeri gye tuyinza omumanya ng'ekiseera tekinnaggwaayo tusabe Katonda ayongere okutuwa
ekisaakye twongere omutegeera ng'ekiseera tekinnaggwayo tukimanye. Leero tuli wano twogera naye tetumanyi ani anaamalako guno omwaka, ani ataagumaleeko, naye tulina kubeera bulindaala essaawa yonna. Tulina kubeera bulindaala. Totunuulira ekkanisa ng'ejjudde abantu n'olowooza nti mwenna muli kyekimu. Ekkanisa esobola okuba ng'ejjudde naye Katonda nga weewaawo ejjudde abantu nga bitaano naye Katonda ng'ayinamu abantu asatu era baagenda okutwala. Kati gwe okoze otya okubeera omu ku abo? Olina okukola mu mwoyo omukwano ali eyo, olina okufuna okiyaayaanira, olina okubeera onoga naye nedda nina okuwulira erinnya lya Yesu Kristo, nina okuwulira eddoboozi lye. Oba toluwuliranga obanga tolimanyi, kuba oba tomuwulira onaamugoberera otya? Kijja kuba kizibu. Oba tomuwulira onaamugoberera otya? Ye ng'ate agamba endiga ze ziwulira eddoboozi lye. Kuba oba tomuwulira sitaani ajja kukuleetamu endowooza oloze abantu bonna we batyo we bali, naye olunaku olusembayo ate weewuunye ogambe nedda ono si gwe tubadde naye, lwaki ye agenda eno? Mukama abakuume mwe bali kumpuliza, tutambulire mubutukirivu n'okwenenya, tuwulire ekigambo kya Katonda. Ka odyo bw'owulira ng'olina kyoyizeemu oba ng'olowooza kayinza okubako kayambeyo, osobola okugaba ekigambo kya Katonda. Era ku lunaku olusembayo Mukama ajja kulaga nti ekigambo kyewagaba wabawo omuntu gwe kikutteeko oba nawaye bulamu bwe, era naawe kikubalirwako. Mukama bakuume.